Mukama yeyongera okuwonya. Mukama yeyongera okuyimusa. Mukama yeyongera okukozesa. Mukama akufuule ngabo akule kyayagala. Ayimusa obulamu bwo. Leka engabo ya Katonda ebeere mu maaso go bulijjo. Buli musulemu bwonna bwe bagenda okukufumita buleme kutuuka eri obulamu bwo. Mukama yeyongera okutwala ekitiibwa. Mukama tusaba ekisa ekyo kyeyongera bulamu bwaffe. Okutya kuleme kufuga muffe. Okweraliikira kuleme kufuga muffe. Naye ffe tutunuulireko nga buli lwe tuyongera okulwana kubanga gwali muffe olutalo lulo ate buli lwolwana togenda kulemererwa. Weebale Mukama, weebale Kabaka w'abakabaka kubanga otukola obulungi mu linnya erya Yesu. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi.